Kino nkyogera ku kamera lady nteeka mu kamera. Ebibiina by'obufuzi mu Uganda n'ebibiina egatta, nebigattako n'ebye Kenya, n'ebya Angola, toyinza kujja Museveni wano na kalulu. Kino nkiddamu. Ebibiina bye opposition, the purported opposition political parties in Uganda n'ebibiina egatta, n'ebigattako n'ebya Kenya, n'ebya Tanzania, toyinza kujja Museveni na Uganda na kalulu. Okiwulira. Ekirala. Mpulira. Obumiolu kumi tebuka mwachidomola cha amata. Na ya tente mwesu loka mwachidomola cha amata. Chitegede kubira mukama ingale za amanyi. Tumalabisera bagenda mkani. Tumalabisera. Bino bie mulimu mwabana abato. Muyamba bano balodi meya bakomewo. Bakansala bakomewo. Ababaka bakomewo. Akalulute kari jia Yoweri Museveni wano. Chote bakulimba. Fetuwa wangula Yoweri Museveni. 2016. Nedo kila kiza besi joyo. Zenengula nesuti. Jetugendo kula hiriramu. Twalaira mbagambi obumyulu 10 tebuka mwa kidomola kya mataa.